Wanje Gomez gyatakyusizza yayambaddemu yabaddemu ate bayambalidde wabweru sooka ombuulire tegwabadde mukolo gwa ddala kabadde kalango kasandra ddali bannange tufudde anyumiza mwakoowa kati naye gwe tindi kankubuulire Namukasa omusajja yamweyalira n'amwebika ate ebyo nga baabitugaana ffe abakazi kiki yamweyalira n'amwebika okimanyi nti oyo omusajja wa Namukasa bayita omumanya nti erinnya mpulira akoma ku Mr. Ero nedda mukwano ligwayo Lubega ye Lubega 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 ono akola mirimu ki Lubega ono abeera akola nnyo ebintu byasimanga bweru simanga abroad biki nawa advise abantu abaagala okugenda ebweru naye munnaye ku bakazi abasatu kigambibwa nti anti yereese favorite we kiki kyogamba Namukasa ate omukazi w'omulala owokubiri yatugambye omukazi w'omulala bamuyita babiri musibye mutya mwena abatulaba mbaniriza ate nate ku mukutu gwaffe omuganzo gwa Tindi Files gonna yakatwenga kugendera ddala mu maaso n'okuba nga ate osubscribinga yeno ensibuko y'ebirungi ate era n'ebyessanyu nze Jona Ssentongo awo omwanjuzi wammwe weewaawo olunaku olwaleero ekindeese si kirala kiriwo kyekyokuba nga ate mbaleetera amawulire agalabisa okuba nga ate gaggwaawo mu wiiki eno bwetandikidde njagala obbatwalako emabega katini nnyo wiiki ewedde ffe ng'eggwanga twafuna okusomoozebwa kw'amaanyi nnyo nnyini ddala famire ya Sudhir Ruparelia yafiirwa mutabani waabwe Rajiv Ruparelia eyafiira mu kabenje akaali ku express awo nga ku round ye Busaabala. Yes, enteekateeka zonna abatugoberera ku mukutu gwaffe ogwa Tindi Files mwaziraba twagezaako nnyo nnyini ddala okuba nga ate tubaleetera buli kimu ng'ate nga bwe kyalabika okuba nga kitambula omugenzi wa gye yatwalibwa mu maka ga kitaawe abakungubazi ab'enjawulo bonna abeetaba mu kukungubaga kuneeno okwa Rajiv Ruparelia kati omugenzi buli kimu twagenda ddala maaso okuba nga ate tukibaleetera tukibalaga okwo kw'ossa n'okuziika okwagenda ddala maaso wali eri erugogo ku Hindu ekifo we bookyeza ku Hindu Union Crematorium. It's a Shri Sanatan Dhamma Hindu Temple. Nga nno waneeno bookyezaawo emibiri gy'abantu naddala abayindi abachina n'omuntu yenna ayagala okuba nga ate omubiri gwe gutwalibwa mu ngeri ng'eyo. Weewaawo omukolo guneeno naliwo nga bookya omubiri gw'omugenzi Rajiv Ruparelia. Actually, this was my first time okuba nga ate mbeera ku mukolo bwe guti kyesirabangako mu bulamu bwange nali mpulira biwulire but this time I got a chance nemba nga ate mbaawo nendaba okuziika oba okwokya omubiri gw'omugenzi Rajiv Ruparelia bwe kwatambulira ddala. Awo nno bwe twavaayo ndowooza evvu ly'omugenzi ne lisobozebwa okuba nga ate likuŋŋaanyibwa awamu. Baatugamba nina omukulu gwe nasangako awo n'atunnyonnyola n'aŋŋamba nti evvu lino eno bwe bamala okwokya omubiri gw'omuntu likuŋŋaanyizibwa wamu lyonna ne liteekebwa mu mikebe ne libaako we literekebwa olwo abooluganda b'omugenzi bwe bagenda ne basanga evvu lino eno ne babaako n'engeri emu oba endala. Mulimu abamu bo nga evvu lino ayagalalizibweyo ku butaka omugenzi gy'azaalibwa, so nno n'abalala bakikola mu ngeri ey'enjawulo nabakwata evvu lino ne balitwala mu bifo eby'enjawulo mu bibira mu nsozi n'ebintu ebirala bingi, abalala baliziika n'oddiziika. Evvu ly'omugenzi Rajiv Ruparelia olunaku olw'eggulo lyalabiddwako nga famire ye omwami Sudhir Ruparelia kw'ossa ne mukyala we n'abooluganda abatinitini abaasobodde
baalabiddwako ku mazzi ku Lake Victoria okwo nga bagezaako kubanga ate basibula farewell to Rajiv Rupaleria. Evvu lino lyakwatiddwa ne liyibwa mu mazzi nga nno ndowooza ke kanene akalombolombo oba okusibula okusemba okw'abaganda baffe banene kwe bakola okubanga omuntu waabwe ndowooza akabanga ke babeera bali mukungubagira kaba kaweddeko. Kino nno kye kikolwa ekisembwayo okubanga evvu lino likwatibwa ne liyibwa mu mazzi. Nalabyeko ebintu eby'enjawulo ebirala kwe kwabadde n'okubanga bayiwa ebimuli ku mazzi. Ndowooza tukitwale nga bwe tunaaziika ffe wano eno omuntu ne babulirayo mu ttaka ne mukwata ebimuli bino eno ne mubimansira kuli eri bw'abeera aziikiddwa. So nno na kino bwe kyabadde, evvu lino olwamaze okukwatibwa ne liyibwa mu mazzi ne bakwata n'ebimuli ne biyibwa ku ki? Ku mazzi okwo. Before that, omukulu Sudhir Rupaleria era yalabirwako ndowooza olunaku lwabadde lwakwosa jjo. Lwakuba kye simanyi bulungi abantu baneeno okukungubaga kwabwe kutwala nnaku mmeka. Kulabika kweyongererayo ddala, gwandibanga mwezi, gwandibanga ndowooza weeks nga 3. Anyways, nja kuba ate nfuna clear information about that. Kale kino nno kyayongedde ddala okuba nga ate kitukakasa ffe ng'abantu abalya mmere nti essaawa yonna ttaka mu ttaka, vvu mu vvu. Abayindi baneeno balina ebintu 5 oba elements 5 ezifuga ensi eno ze bakkiririzaamu, kwe kuli empewo, amazzi, ensi, bintu 5 elements 5 ezifuga ensi zino abayindi bye bakkiririzaamu. Kyova n'olaba ne Rajiv essaawa zino kativu yayiriddwa mu nnyanja. Era ntwala okusasira kwange eri famire ya Sudhir Rupaleria. Ne mu mbeera ng'eyo tusaba Katonda omubiri gw'omugenzi oba omwoyo gw'omugenzi agulamuse kisa. Weewaawo eyo nga nvuddeyo ate kanzire ku story endala nga nneeno y'ey'omu ku ba bloggers mu kaseera kano amanyiddwa nga Jane Namukasa. Jane Namukasa ono y'omu ku ba bloggers abeekoledde erinnya nga nno olunaku olw'eggulo internet yagiwuumizza nnyo nnyini ddala. Yagiwuumizza nnyo nnyini ddala mu ngeri nti abantu bonna baategedde ku mukolo gwe ogw'okukyala, twaguwulidde buwulizi. Naye mu mbeera ng'eyo nina omu ku bantu abaabaddeyo, kangezeeko kubanga ate mufuna wano eno, bamuyita Feeyi. Feeyi ono munne nnyo wa Jane Namukasa, njagala abeeko n'ebintu by'atugamba ku ngeri omukolo guno eno gye gwatambudde. Ye bannange Namukasa teyatulaze na mwami, wabula awaana buwaanyi mwami Mr. Ero. Mr. Ero ne tetunalaba ku Mr. Ero bwakola ati bwafaanana. Naye with all that, Namukasa alabikidde ddala bulungi nnyo, yayambaziddwa bulungi nnyo, make-up yamutuddeko, n'anyuma teyafaananye kanyonyi ng'abakazi abamufitina bwe boogera ku TikTok. Yalabise bulungi nnyo nnyini ddala. Faith tumufunye. Faith, Wanji ogamba otya? nze bulungi, oli otya? Ndi bulungi. Weeyagala? Neeyagala sirina ttapu yadde, obulamu ntambulira nga bwe nabubala. Mwebale tulyako mikolo. Nkutidde kya headline kiriko feke mikolo. Feke mikolo? Ate nga feke mikolo gita twalabye Namukasa ayambadde bulungi Gomesi. Wanje? Gomesi gy'atakyusizza. Yayambaddeemu. Yabaddemu. Ate bayambalidde wabweru. Sooka ombuulire. Tegwabadde mukolo gwa ddala. Kabadde kalango Cassandra Darling. Bannange tufudde. Anyumiza mwakoowa. Kati sooka. Naye gwe tindi kankubuulire.
Namukasa omusajja yamweyalira n'amwebika ate ebyo nga baabitugaana ffe abakazi. Kiki? Yamweyalira n'amwebika okimanyi nti oyo omusajja wa Namukasa bayita omumanya nti erinnya mpulira akoma ku Mr. Ero. Nedda mukwano ligwayo Lubega. Ye Lubega? Ye Lubega. Lubega ono akola mirimu ki? Lubega ono abeera akola nnyo ebintu byasimanga bweru simanga abroad biki nawa advise abantu abaagala okugenda ebweru. Naye munnaye ku bakazi abasatu kigambibwa nti anti erese virtue. Kiki? Kyogamba Namukasa. Ate omukazi w'omulala owokubiri yatugambye omukazi w'omulala bamuyita babiri yatugambye mbuna emikolo bwe gyabadde kigenda mu maaso omugole omusajja yabadde naye mu buliri. Yabadde naye akola ki? Yabadde naye mu buliri. Okakasa? Nze nkukidde. Pannange ensi kati awo bwetuuse abasajja bwe tutabuse. Abasajja babbula kasuyina okwekolera emikono tindi era muyina okutuyamba. Kati abakazi mweripa bweripi ku basajja b'abannammwe. Essaawa yonna wenjagalira omukolo ngenda tegeka omukolo yeko omugole omusajja nga kyakuteesaako tuteesa lungi nekugamba bulo mbeerera amuko naye gwe naye ate pressure kati eriwo y'amaanyi kati era that's why ba frontline tekola abawala bonna ababadde awo nalabyeko Nambwayo yabadde asobola okugamba kale nina gwe mba nfuula omugole omukazi oba nfuule katale yandikanda okuba kati kasiku yamukubidde essimu yagambye embu yambaye natural kito mwatwise ku mikolo n'amugamba mbu ino mugundi besiti wansanze nga mumugeya ngenda kukola kantu ne Nambwayo naye maama nsanze nga ngeya besiti ne Nambwayo namulabyeyo ku mukolo nno kati ate bakoze emikolo naye nga bazadde ba Namukasa ne baganda be tebamanyi era kigambibwa mbu taata wa Namukasa abaddeyo ng'atunda ki ng'atunda amateeka w'empe ng'omukolo gw'omuwala we gugenda mu maaso. Ate ono gwe yayise kojjaawe gwe nalabye mu kavidiyo mbu thanks uncle. Abo bonna bafeeke relative oba ba service providers. Kati abamu babadde ba service providers dalini be yayise okufuula nti mukolo abalala katale yandikando babadde bakazinibe kati nga tuze mu byadelusion badde ba cousin sister be ana Mary Bata ndozo baya badde senga oba ne Mary Bata yabaddeyo nkutidde katakyani omulala wo Ivo chaka Ivo nalabya Ivo ne Richie kati Richie oba katata oba abamu bitata katoba yebigesa aba naye mwana oyo kati gwe wabadde wanga saakulabyeko mu bifaananyi kati kankubulire nze omukolo namukubidde naye busabusa naŋŋaana okugendayo kubanga nadde ngendagendayo mukole exclusive nga mukama wanga nti ngende mukoleko exclusive kati nakkiriza Nambwayo nzijara ndugu gyenkyalimu Nambwayo yangambye muntwale ndugu tukole gwe nze neewuunyiza kasuku obutabeera ku mukolo gwe ate nga bali bati nadde ngenda ekituufu Namukasa si mukwano gwange kubeera awo bisimanga ngende ku mukolo gyo naye nadde ngenda genda nkoli era nga kkiriza okutuwa kaadi ayisoya timbi twadde tumanye ebintu bituufu era nga tumanyi bineno pressure abantu gye batadde ku Namukasa mbu omusajja wa TikTok biki nga tumanyi asazeewo agende akyale aswaze abantu atuswaze ffe ab'emimwa naye mukwana ate bifuuka birala era twadde tumanyi omukolo mutuufu naye mukwana ate bino byempulira mbu simanyi anoonya kaadi ya Nopu. Munaye nno kaadi eyo aginoonya naye ku kikumi okugimuwa kyaka kujja kubeerako 2%. Namukasa ayagala kwesimbawo. Namukasa ayagala kwesimbawo. Ayagala kikirira abantu baawa. Abangambye ekitundu oba kyawankyerabidde walayi ngenda kino byankikulu. Nejjukira ate abantu banoonyezaamu kaadi abannokukoledde yabakolako omumwa. Nze era omuntu bwe mukolako omumwa mwesonyiwa lumu. Oli mutuufu.
naye kati ye anti alinamu kana akastory ye ola asobola okutamukana n'akola ku muntu omumwa mu bubi nno n'amukolako omumwa n'amala n'agamba gwe tukitwala biki bannange nze nnyongedde n'okutya abakyala bulijjo mwesibira ddala ku bantu mutyo ne mwekuba n'emikolo egiri feeke egitaliiyo ate okantemye nze mbadde musanyukiddeko nga mmanyi tufuneyo omuntu ajja oyo omwana kulujja zinadde mmanyi Namukasa waffe tumusanyukiddeko afunye omuntu amujja ku lujja ndooza ebigambo binaaba bitini nga bikyali fresh kumakya okubanza amasimu like gatandise kumakya yesterday na birthday yange nenjiva nako nga sibiri nako nga ndi kumukolo naye gwe obanga n'omusajja taliiyo amala gamukakaatikawo nga taliiwo tabanga nayo omusajja ye waali naye byali speed kuba omusajja naye tiktok yali ayagala linnya ate nga byagalira ku anti ne mu kamera nga taliimu nnyo mu kamera taliimu naye ku peegi ye kwali ku peegi ye kwali naye nene waffe taliiyo kati kye yali ayagala Namukasa ye amukwata amuteeke mu kamera abeere nga like bwamwogera ayogerako naye biki that's why era bwe batandika okubeerawo nga bapepeya bonna batandika okukola live babiri oli akola live nainvitinga mukyala we bannange naye gwe Tindi Lubega alina omukazi omweru omumyufu alinga emboona nyabo nkutidde ekiki banna oli yamutwala ne out n'ebifaananyi balina ababiri neki buli kimu kyogamba tebagenda na Namukasa out tebagenda olebaddeko mu relationship nga oli mukazi naye nga gwasinga gwakipika gwe weesiba ku musajja bwokipika bwekigaana bwekidda oyagala kakasa si kulungi kankuleke feeyi weebale lugambo olwo nze mbadde mmanyi omuntu waffe baamututte yavudde ku lujja nze nadde nsanyuse nga mmanyi omuntu waffe baamugje ku lujja kati temumunamukubira ku masimu oba amasimu yagagjeeko kati aba agenda kutugamba ki talina kyabagamba talina kyajja kutugamba kubanga oyo mwana ebituufu ayagala omusajja naye omusajja ye tamwewuliramu yadde beera bulungi kale banaye ndowooza mubiwulidde Feeyi ankakasizza kuba ye bali bati ne Namukasa ankakasizza nga omukolo we gwataabaddeyo kaabadde kalango kati so kino simanyi we kireka Namukasa ye nga ye yakakasizza ensi nti mwami Lubega amugje ku lujja anyways abawala ebyo babikolera ddala yes si kipya si yasoose bangi babikola ne beekyaza ne beewasiza abasajja n'agendako wali eri ewa Nalongo Bridals kuhamu n'amugamba waye Nalongo nfunirayo egomesi ey'amayinja nga gundi gye yalimu n'agenda ewa gundi n'amukuba ka make-up ke n'akola akaviiri n'agenda mu photoshoot ne bamukuba obufaananyi gwe n'olabira ddala nti omuntu bakoze eki bamututte ne anyways kasita ekirungi kyo tukakasizza Namukasa alina omwami we gwakola ki gwayagala era naye ng'amwagala kati katumusabire awo kyemmanyi ali mu nteekateeka awunya bugole essaawa yonna era ndowooza omwami ke yakulabye ngu alaba oggumidde onyuma obugole anaakissa ate mu nkola n'ayongerera ddala mu maaso n'okubanga ate akukuba embaga oba ng'akyali ewammwe n'olw'ensonga eyo sigenda kubanga ate nsukka wano nze Jonas Ssentongo omukutu Tindi Files nkoze ne Lawrence ku kamera gwonna yakati wagenda ddala mu maaso n'okubanga ate osubscribinga ino ensibuko y'ebirungi ate era
n'ebyessanyu. Nammwe abalina obubaka bammwe obw'enjawulo osobola okuba nga ate obuteekawo mu comment section ne ku WhatsApp namba yaffe eya 075534 7638. Mubeere bulungi, mweraba.